Nkwebaza okubantu okye kumide ku Star TV munyenye gwanga tuchaliwo nyo program bangu kamu byenfuna eranga bwe nkutegezeza program eno bulijje kutusibwako banafa ba DIT Directorate of Industrial Training olunaku olwokusatu tuba ne banafa ba Bangafi Agroforestry bano bonga kibasinga okutegeera kwe kusimbira ekibira ku sentezo entone nnyo n'ofuna ettaka lino nga lyakyapa liryo lya bwannannyini ne bagirabirira paka kukungula ate n'okunoonya akatale bwe batyo ne bakuyamba omunaffe Kasoz Vincent nga ye ssenkulu oba omutandisi wa Bangafi Agroforestry tuli naye mu kizimbe obutereevu sebo tusanse okulaba lamusa ku batulaba njagala kulamusa bannaffe abatulaba n'amaaso nga nange bwe ngegese Brian ate na musene banafa batuulira obuwulizi wano mu ggwanga Uganda ensi eno ggwanga lino Uganda President Museveni bwe yajja twegatta ku mawanga amalala agaakuledda okussa ekitiibwa mu bantu abalina obulemu ku mibiri gyabwe era nze nakulemberako ekitongole ky'abalina obulemu Wakisoko District emyaka etaano nenvao nga mbazimbide kizimbe gali kuoleka awo mwebadukanyiza obuli emirimu kakati mwebadukanyiza kati emirimu kizimbe ekyo sebo guwa district guwa teme vunike oba guwa zimbe nze na kizimbi nze na teme vunike ate nze na kizimba kitegedde sebo webalire ddala okwo olw'omutima ogwo twayogera ne gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka wamu ne gavumenti ya Kyeyu nenga ekyakulembera district eyo ne batuwaako polutia tuzimbirako abantu abalina obulemu we banaatuukiranga we banaakuŋŋaaniranga we banaakolera emirimu gyabwe era weekiri kaakati buli lw'owulira twogera wano fe abalaba waliwo atalaba kati bw'otamwogerako kitegeeza tosizza kitiibwa mu bantu abo waliwo atawulira naye ng'alaba kati alaba neenyeenya tawulira byenkola kakati bwe namusaaba ndaba ne soogera ku bannaffe kitegeeza nina kyendese ebweru namusaba tulaba n'abatuulira amanya n'eddoboozi nga bulijjo yenze Kasoz Vincent owa Bangafi. Bangafi zino ngazi naye programu endeeta wano olwaleero eya Bangafi Agroforestry. Njagala okwebaza Brian ne banne abakola wano mu Star TV eggwanga okulaba nga bakwanaganya omulimu gw'okutuleeta ku mpewo netuwaayo naffe ebitono ebituli mu bwongo Katonda byatuwadde okugabana ne bannaffe nkulisaayo nnyo ababadde ku muggalo ne nkulisa nnyo nnyini ddala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okuva enkoni matikkira agabiri mu munaana tweyanziza baffe tweyanzege kulikayo yogayoga ate era netumwebaza okuva enkoni n'awubako olubu lw'ekigere mu maka g'obwa pulezidenti Nakasero. Wow. Olwonno olugendo baffe Ssaabasajja Kabaka tweyanziza nnyo nnyini ddala twakulabye era ne tukwetegereza nnyo ng'oli mu maka g'obwa pulezidenti ensonga ze mwayogeddeko zammwe naye zaffe kubanga era n'owamawulire yagambye tezaategeerekese naye Katikkiro yatugambye zigasa eggwanga Uganda ate ne zigasa nennyaffe Buganda tweyanziza twazeemu amaanyi akati entegetege zanywedde olugendo tulunyweredde okulaba nti Buganda ne Uganda yawamu tugenda mu maaso yatera Bangafi muli basale nnyo mbalaba mukuyozaayoza bene mukwata kisooka obubaka tebubulawo lwaki twagala nnyo okuzaayoza baffe Ssaabasajja Kabaka President Museveni bwe twali eruwero nga tuluwaana bwe twakomawo President Museveni ebimu ku bintu bye yasooka okulowoozaako okukola kwe kuzaawo obwakabaka bwa Buganda kubanga obwakabaka bwa Buganda bwali bwaggibwawo bannakyemalira era nga bwe wawulidde Ssaabasajja Kabaka ng'ayogera nti bwe twali tusalawo okuggyawo bannakyemalira waliwo ebyakkaanyizibwako kakati bwe njozaayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda emyaka 28 mingi ekirala saagala kubulawo Buganda bwetabanguka nze sisobola kulima bibira uwa ugende ugerere olime ebibira lweriwo olugero lwe bagamba nti sebusiro bwanjoka butanyinizo nti gyobeera bwe bwanaafa zinaaluma kiswa kakati Ssaabasajja Kabaka tufeefe abamuwozayoza abategeera kye tuliko
tumuoza yoza mungeri nyingi kubanga yenda munswa enswa mweziva enkuyege mweziva ebibomo ebiri kakati byonna biri muoyo ngoga kwabaya uweko olubulu ebigiri wa President Museveni ngade President Museveni batabani be ne bawalabe babadde bugide kulinyali akabaka okuteesebwa ako kubanga boyogera ku mailo zetta kandi ogenda zitesa ako boyogera kulinyali abene eyo kitufu kakati ye kabaka javutaka te batesa batya kulinyali yange nga sitegedde kinaga nainoza mpite ko nambulo obuganda mukulambulo obuganda yabadde mu Kampala naayita ke nakasiro amazi yaganyweredde wa President Museveni abaali mu Buganda atambula munsi alambula ku bantu yita ka obogera adabye bayogedde tebyatuukirizibwa abakulu tuyogera ku bintu by'abakulu naye ffe ng'abaana kye tuba tusuubira Jaba ya mubuzi zandu wa erine erinyerize mudire litesebwaka eriyo bwa sabataka kiki katebyo byabwe babiri era mukuru banga findoza tujja tegekera ya abantu bano omusomo kuba ebintu byettaka bino biri munyo ndala mukwawula ebyo bugagga ebya ebya nabyo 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 agenda nenzi jya yazo netaka lya mayiro lizi crown land public land lizi bulungi bwa program eno na abatulaba ojja tutegekera omusomo tujja tuogere ku ttaka abantu bamanyi na bikabya ttaka yo manyi bikabya ttaka ndi ndi bana abagamba ndi mayiro yenese ekizi nabo bayinzo nabo bali nache batamba bali nache babuka Sono lozo musomo ogona kujja kuweta agisalwe nadda njja kujja na tujja kutegeka na programu eno ngalwa kugera ku ngeri ya byabugaga byabafuna ngabana yabyo nzije ne bananga abasemateeka ababangafi naba tubere muno studio bana nga muoli na fe basatu tukutaganja ulire ensonga yettaka n'obulungi bwettaka banga bulili mudduji emairo nungi lizi nungi freehold nungi kwonland nungi public land nungi na ye kireso mutawana buli muntu gwe kuluvu wala abuso mukona agende ku chamu ne kubanga twagabanira wamu emai twagenda Lancaster dukumi ruwenda endagaano y'oluwenda ya sainingibwa naye buli muntu yavayo ne kyeyali asinga okwagala kati fabavayo ne mayiro tutunulirwanga abali abaluvu songa mukulonda tewali yagambi bwandi tulunda oba mayiro ya mumunji kumye bulunja abantu twakola nnyo fwe ne twangu ate twayala kakati fe saba sajja kabaka yagambi ti omwoyo gwa Buganda ogutafa gwe guvuddeko obukyayi nze bwe ngambo walizi nti senga kone ku mayiro kyovu nkyayira ddala kakati na yesi kye kitufu ndiye kitufu kiri nti aba mayiro bo bategeera omulamu anti bogenda mu bank bank eyagala ekyapa kye bayita ekyobwannannyini kye kiri ekyakyapa mu ngalo ekyazze kati ekyapa mu ngalo kirala kiri kirala ekyapa mu ngalo Ssaabasajja Kabaka asiima obalabi abakulu amugamba nti njukira njukira bye twalagaanya Muganda wa njukira jokira kati akandu ako engalo zino zitegeeza ebintu bingi sagala zimvuunula ate ne President wafe mulaba ng'awuliriza agamba nti mukulu munnange mpuli obadde ogamba ki jokira nti jokira katuliye Masaka kuyita Katonga tujje twakanya ku ki kakunyu lukunyu musinga jokira nadduli tewaba kye kyanga abalaja baganda wano ngoyagala okubawulira ndoza President Museveni abadde aludde okuwulira ebigambo by'Abaganda agamba naye muleete yokuweka ekintu mpulire ebigambo bana abantu balabika basirise busirisi sebo mwami kasozi awo kirungi otugambye program tujja kugireeta naye lwe twasemba okuba wano twayogera ku nsonga z'okuuma obutonde nga ne tutagenda ku butonde mbadde njagala okusooka kubanga abavudde ku muggalo mbakozesiza naye soogedde ku nsonga y'abasuubuzi kubanga abasuubuzi nali wano sabbiiki eri eyaggwa ne mbagumya era ne mbagamba nti jjajja ajja kujja ayogere okitegedde bulungi n'oba w'essuubi nzijjukira ne mbagamba nti nga ye bw'ali mukulu agenda kuteekako gaalubindi ennene bino ebyabasawo bye bamufukirira bye bamugamba bukyali bubi buyisiridde kakati bongere basibe bagulewo lijoni oli jjajja lisolo omukulu awaddugala wakalaba nze muganda atunuza egaalubindi eyobukulu ala ukasali kubanga
bazukuru beje bali enjali obusobozi obunanula omukono gw'emitwalo kumi ze wawanabbanja n'ezimuzigwako kati zasikatira mu bbanga hii nawulidde wiiki eno ewedde bajjo ng'olyagadde zange zaakatuuka nawulidde nange zikuwa kati kubanga paalamenti yagambye baleete ripooti accountability kati accountability bwebagisaba ezasikatira mu bbanga zitandika kati ogwo nagwo gwe mugaso gwa paalamenti naye kye nabadde ngandi pulezidenti yakoze bulungi ekyabadde kimusuubirwamu ng'omukulembeze kye yakoze kubanga abantu b'oyongera n'omimo omuggalo nga omuggalo abantu baluwadde 12 ne bafa 8 n'ogamba nikanyongereko omuggalo mu kifo kya COVID okutta 8 ab'enjala bafe 10 ekibalo bw'okyo yabadde agwa bugwi kibalo naye ekibalo yakiyise nagandi oba aba COVID 8 bafa naye kandi asaba enjala 10 ebimeka ebibiri kandi asaba n'atemulwa abantu bagulewo baddeyo mbadwa naye wembadde nzijja wewa njagala kuddayo waalukwago meya w'ekibuga Kampala ne abakulu abakesi aba technical people abali mu kulambula akende n'okuteekesa ebiragiro mu nkola abo mbegayiridde mute ku bigere President Museveni bwe yabadde ayogera ku TV nabadde ko era ennaku zino nakugamba nti President Museveni bwe abaana ayogera ku TV sitambula wangamba mbeerawo lwaki nzijja wano ne nziramuko ku bye yayogedde kati bw'oba tewamuwulidde ugenda kwogera ebitali bituufu ugenda buzaabuza President akati oyo ayogera ku TV alimba nayogera bwentyo President tagalangawo kikuubo yagamba ekikubo kigulewo kyonna naye abakolera ku mbalaza z'enkubo mbagobi bonna ekyo kyali kituufu aba mu lukwago bwe bazze nga bagamba abo mu kikundi mugira mulinda kakereze SOPs teekako kamera kakati yongerawo teekawo ebisenge teekawo toyi ebyo abasite kanso abakesisi abaali bakkiriza ebizimbe ebyokuzimbibwa baali ludda wanga tebaategeera ndi byetaaga toyi tebaategeera ndi ekizimbe kino kyetukkiriza kigenda koleramu abantu 5,000 kyetaaga toyi 9 oba 10 baakitegedde COVID yazze kati kyemudde mbagamba bate ku ki kubigere ekyokubiri President Museveni tagambangako nti nziguddewo manyanga akedi zimale ennaku endala 7 nga tezinnaggulawo abe Kampala mujje mubawe ebiragiro tekibangawo President yagamba nti akedi ziggulewo naye mulabenga bagoberera ebiragiro by'ebyobulamu bano bebaze nga babaga 7 days togeza anti yabali yagamba KCC egenda kuba wa certificate yebakiri yalinga nga tunafuna togulawo ekyo kikyo nze kugambe nali kunga mpulira kazeeko ekyo kyoyogedde nkiwulire mukamwa ka Museveni ibyo mubyeteeramu President aba abantu tebamanyi luzungu mutawana magono agoba nabasome yaleete atandike kwogera mu luki President Museveni ajja n'ayogera mu Luganda n'ayogera muzungu naye bwe yali aggulawo teyayogera mu Luganda yayogera luzungu nere yagamba akedi nziguddewo abataputa tutaputa bubi bubi akedi nziguddewo naye abakesizi bajje babakwasise ebiragiro otegedde bulungi kakati gwe lukwago n'ababo beera n'omutima ogw'obulumiti emyezi 2 abantu baggaddewo nanyini kizimba agamba oli yalekamu ebintu ebikukudde n'ebiwumbye nti ateekwa kumusasula nga atandika okukola naawe ozze omulwadde bw'omuboggolera ng'agenda kumira eddagala mateeka g'ebyobulamu gagamba nti wenkanankana n'amusi abantu katubalabanga abali ku oxygen balwaddi tumanyi bya busubuzi gubira wano mu TV za naye nkubuulira omuntu omusubuzi yakwata sente ze n'azigalira mwakedi y'omusajja emyezi egi nga banka emubanja ng'ekizimbe kimubanja miliyoni nnyo batano okusasula lente ebintu n'okuvunda bibuno n'obeere n'abeebyobulamu nga President Museveni yagamenti bagulewo ate n'ogandi muggalewo ayinza okuddayo n'akusabira essaala ey'okufa omulimu gwabadde gumu gwokka kubagamba nti President yagambye mugulewo tebakwasisa ebiragiro KCCMAU abo ebyobulamu negamba akendi ziri 3 3 only tebalimu mu KCCMAU abantu abasoma 6 bagende babagambe nti muguddewo haka kati gwe muli mutya wano amukole bwe mutya nga nabo bakola
kubanga masiki weziri mwaraje mutekeko nafara gurawa tutekeko tuetereze nga wetukora nga wetuogera nama nejini vizimbe mutuwe yo mwezi tuja kusasura wena sasura zinonga na zino zongerako kubanga abande mumugara abande takora iraba singa baka naika kata nani zimbe banyigiriza wa shuguzi temuko langa de mutusa sunde nawe yani muyambi ngwa mkule meza vamo KCCA nawe mkande mwagurawa luzira wana banga mwela temu haba singira dada COVID kende zobusungu abantu wabali wano mu Uganda Museveni abonu unyi abantu vayi ambisi zuwa uyinza mungeri ya chituju tuinza kudira muntu afudde miezi ebiri mulambo ogwe byenfuna nebo bachikola mukutasa bulamu tewali chebatasa bongera kutemula tewali okukwasa ebiragira tebatasa tewali chebatasa nkubulira ngo wange tewali kubanga okutasa siku ekwo okutasa omulwadde bamukwatako bambi mira kitawo omulwadde bomuluma agenda kukutuka ngatatu tutabe mire daga ayinzo kutukira ayinzo dizira kubanga ye miyaka je jigenze naganda obosubira nga nze ndi wakubera wano mpaka Yesu lwali da kale kangende kangende ufune sanyo ataba kadde bakolima era kubuza kolimo kotisa tisa bagwe oli akugamba muzeyi wakugamba kimbugwe ombogoledde mwene sawa bye bigambo byabakadazeyi nga balwadde ombogolera mwene sawa labandi kumirembe esawa wengu subira endagala lyo mize banga lino lyo nolowooza obulago bukyamira nza kusuubira okunzizaamu amaanyi obogolera bubogolezi bano betwalonda kyebandikuzi kitaawo nenyoko tebamubogoleranga mulwadde abo abasuubuzi bakitaabe baabali beba basasula sente bazijjawaze bagabana ziva mu musolo omusolo guva wa mweza akendi mu basuubuzi ombogolera olumbe luno nabagamba terulina gwe lwajjirira abo nabo lusobola okubatuga ne tubalabako bulabi nga mirambo egiwedde nkubuulira saagala kubusazaamu nzenjogera ate bembuulira abo abamu mbasinga obukulu n'abalala mbasinga okulabako ku bibaddewo ate nze ndi musuubuzi nkubuulira abasuubuzi b'ekibuga ky'ewakiso kyonna era nagamba abasirikale bino bye mutu gamba nti tuggalewo ku ssaawa emu pulezidenti yagamba kafiyu ya ssaawa emu naye teyagamba ffe yagamba bantu batambula amaduka gasigalenga magulu wangamba kafiyu sawe mutomanyi nti ndi mutuuze wa wali naye kati mukulu Bangafi abantu bwe baba maze okugwingira mayumba gaabwe sawe mugu ugenda guzaanya ebintu bani abayingira ku sawe mu mayumba gaabwe beberi mu kyalo enakasiki oyagala kujemesa bantu kati nuka nkusigenda bajemesa ne president mubulira mpulirizi president mugezi ate musirikali ate mbega byonabiri ya manjaba kugamba sawe emu abakendeza kubungi bwabantu naye akugamba ne sango omuntu sawa biri omusibe nze mvuga motoka netabala nendaba emotoka kuva ku sawe emu ekasubi mpaka wange ku supermarket wakiso jamu abali bwa sawe emu sawe teri motoka evira jinayo zigwayo sawa tano eri ya yagenze ruzira aha kakati ande tuba kitegeza kajamu abawa alinga alabika that's right kakati ababali mu jamu bali ya banywa ayagala kyamako ku supermarket ya kasozi ku bibiri kubanga ajewo omugati ajewo osawe buba mukwatidde kasumi adayuka ayinogenda n'omugati ka ice cream n'ebirala abigulewo kwemunga nagaddewo oyina mulindako ekyo president bwodda kitegiri bwikiri abo abakutudde wamberi tebakubuulira ffe tukubuulira ng'abantu abantu abali kubanga bw'ogamba omuntu ku ssaawa emu era akawungeezi eduuka ekampala alina ddiggalawo ssaawa kkumi asobole okutuuka emu naye ate ku kkumi abayise eyiseemu aba n'amuwa kasente obwenkya tannalaba agula lwe bayitawo ng'omugamba galiwo kafiyu eyeebyo yandibadde ebeerawo ssaawa ezi nga luli luli agamba nga nti abano bano babodaboda bakisaawe emumpolampola ne wali ajja nkikkiriza naye ebyo byajja n'akola wano abijja ku ffe president Museveni awuliriza ffe n'agamba abantu baagambye eki twatadde muti naye Bangafi bw'abadde ku tv agambye omukisa gwe nnina eno tv nze bwe mba njogera wano state house baasalawo ne bagamba nti omusajja bw'aba ayogera wabeewo abamuwuliriza ekituufu mubabuulira omukulu si byakweyagaliza tujjemu ebu era bwe yazze okuta ku bintu 10 byatadde mukaaga byavudde mu message zange z'emyezi eki ye
mukuru Banga nja kirumirizo bo yagala nkitegeko mukono nja kuteekako kubanga ebigambo byonna bye bakozesezza mwenu lutu enu byonna byogeddeko byeze ebina yeze sina gwentula naye kugo ero ndengo jo kubiriza wano ngamba kinone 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 era bwe bakoze kubanga nze ndi wamu nabo okulowoleza eggwanga lino eggwanga lino tebalirowoleza bokka balowooza naffe ne tulowooza ne tuwogera ne bajjamu bye banaakola era bwe kiri bawulira bainfoma baabwe bwe batambula batuwuliriza era bw'oyogera ebikikinike ku mande nga bagamba ndi oyo mu munoonyerezi yayogedde ebyaswako naye nze kati ononoonyereza ku ki kiki kyenjogere kyaswaka nze buli kyenkugamba mba nkirabye ate nkimanyi ne bwonteeka mu maaso gamula nze kiddamu Bible egamba ndiyogere ekigambo mukama kabajulirwa babiri oba basatu buli kigambo kikakasibwe nti ne ku mmando genda kiddamu okyogereko kati bigambo bino binjogera President Museveni yalayirira okufuga eggwanga lino emyaka egi ng'akuuma abantu n'ebiki n'ebyabo okuteekesa amateeka n'ebiki n'ebiragiro ebyo biri ku mutwe gwa President Museveni tumuwa message sawa satu oyo kafi we bya business we yandibadde ako awo tujja tusukende ku emu eh ndi ako na dalaga no gasema duka adara otanso kusosola ate mze ni nasema duka nzeka awo kuve enakulabya wo nambaka kakiri we sema duka zigasabali benjogerera talina wagula mugati yasibya kiki ntanyo obuntu bwo bugoye obugato obugata afunye yale sabantu banawa kadayo buli watu nula wagale buli watu nula wagale buli watu nula wagale atukeka omwana ataja asobola gamba tata anti kulika yikubanga tazena kagati kati ngamba ndi kafi uwe zibawo bina abantu mwe bagula bye bakozesa ene yachi naming agameta amaduka gano bwe gati nebwe gati bwe gati nebwe gati sawa sawa Haa maduka na agawula mwati ya. Tasi kendi baza ula mwati. Tia zine mizi. Agamendi the Central Pink Center supermarket. That's all. Oh, ateva na bali teiru. Abo mwati mbamba mazi. Hii nati ni teiru eroji. Kwa namba basubu zivu. Nati ni teiru. Kakati nyo kambea kuwanga mwati ya kumpe ka position usosola. Na yeze president chimule kende. Na ne minister webi obu subu zi. Kubanga amaso gawe. Mawamvu kukusinga. Ugafi nayo gende kucha sauna ne steam ne bakande bakoze bubyo kuzigala sauna ne steam sauna ne steam tezi controlling a covid yika ne ndwadde ndala ndadde ndala ate wali we ndwadde ndala kati mweno lijimu ya covid ezisa abantu okusinga covid sukari sukari wa abantu aliye ali waguru ne pressure pressure ziri waguru na ye sauna yo jola ekendeza amanyi ga sukari anti bagame ngiri jimu gadi mchitu mwero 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 bagambe bugambe ndi ayingira munda ne maski ngira bungamba tafe bufiyo wendi muli muli da tafa tafa chintu chidi ato kubanga munda simu akogera oyingide kufuna ofunye ogenze kufuna relief teka ku gwe yingira ataba bagere ndi munda musauna bwe kaba katono temusuka bata SOP ziberimu na ye wasukali atuya neku owa covid abantu boogera abo nabagambe boogera kubanga tebamanyi bwadde president Museveni italuwalanga ko kozo wagambye ogenda funa omudala yekumye okumala ebbanga nze ngenda kufuna omudali gwa covid bakaba bwanage nabajagande abawo nabibali wandiyo ngogenda certificate zange nziri nako bankebereranga nti ono mulwadde wa covid era ne bakeberanga owunyi nezi zayo ne bangani mponye nezi layo yakwatiddwa nezi layo nga nziri na ziri ku meza ninda kuzira bwalabo wona bwalabo we na yenze manyeri wonyi nze siri ngo musawa atebereza au musawa tatebereza atebereza yakoro okunoje echo echo uyigira kati kunze bwana mukuru Bangafi yigira kunze omusawa atebereza covid mpya ateri singa tabatebereza singa twamuwonyedda mu mutebereza bo kuba atebalina facts kubanga singa covid basobola muwonya bandi bade batu buli dedda tiendagala eri muonya lino naye nabo fuba sebo mukuru banga we bali omuntu bwagenda mu ddwaliro abasawo bamulabirira ne bamujanja ba basibula abo bagamba abawonyesebo bawonera wa bawonera wa kisomo zeno nze sagenda je bali ndi mufu ata bagenda je bali abalambu ati ze ndi muwati kugandi kwe kutibiriza babu kumawo sabulungi nimbataka kwa oksijeni ni wako nabata na saa banyo ntanga uzi nekari akandu kangeke nagamba wano nekambula ali wetuba tutomusota gweno kubise jinja nze nente mese jambia tuba tutebeleza finna tutomusota kakati gubo usala wonti uwe jinja akelewa
Oyinza okukubaka u. Oyinza okubaka petofa. Ya eh, nodi kubana nikubaka u. Nawo wiyambi yo. Nze yambiya wenta mamu wendi kubanga wende. Kakati chengeza ako kugamba chichiru. Abasawo bano bajjanjabi. Abasawo bano batuyamba ko kutuwa geji yeddagala medali numi. Naye ku kino kya COVID kyasuka ku buli muntu. Kakati buli muntu abadde mugezi. Abarwani demu vyaronga tugamba tumire kino tunywe kino tunywe kino netwe janjaba netuona nafe kati tuli ba professor. Ujagala kwenye ta professor. Tuli ba professor ruwachi. Nzenzi janjabi abantu abasobe nkaga. Buchanga mpona COVID nga uliambuza mami kasozi wakorotia kino ne kino ne kino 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 ne kino ne kino ne kino elani na wano chena yogera no yomba diye chote ba chogera ku TV na yenga chankola mulungi nina yanku widenga wabujulizi ainza no kudamu na akuba kubakati ne ku TV andaba babera kuno ne bandaba na gambe dagala lye wampa ku Star TV rumbe rwa wade rundu teliri anzizize kari nga ni sini musawo nze ndi musawo si bali ba dokita nze ndi musawo si bali ba dokita bali ba dokita baine nkofire zo ku mutwe baine biwandiko byabwe byenyukuta na ye be bayita omusawo ye muntu akuwadde ekintu ne kikuwonya era bali ke bakolera ndala marwaliro gafa tubaleke tubaleko okubogera na ye nze mbadde njogera ku sauna tine sauna kitundu ne steam kitundu ku mulimu okuwonya baga mba bantu beyoteza okweyoteza ku munji na iwaka amuntu ali mukazigo na abana munana bumugamba ateke mwesigirie yo bilone ekisepiki bonna bayide na ye ya fuluma bufulumi nagenda ka steam wali nasa sule 5 na ye yoteza bwedda chika 10 nes na koma wo eri muntu asula mukazigo na bana munana asula tali mwana wange chimwe ngo sula mukazigo kanala na munana sirika toletera makaku tabangu kakubanga na makaga ali mukazigo maka abasajja baleka abaana n'abakazi mu kazigu n'omusanga mu jimu ng'achapa jimu n'ava mu jimu n'agenda n'atemesa kilo z'embizezi n'ecupa za BS n'anywa n'akuta n'addayo wali mu kazigu awali amukyala n'abaana omunana nga bafumbye ekijanjaalo kyabwe n'akawunga ne balya weebali nze nonjogera ng'omulwali mu ggwanga lino ate njogera ng'omuntu abuulirira abantu n'abo bantuzeeko nabo ne mbazimba ne mugandi kyokola kikyamu leka kulyambizi kilo nnya ate n'ogenda mu jimu jimu ononamuyi by'oyagala okugyamu obyezzaamu kati totawaana gwe lyambiziyo ogwe eri tukuziika olwo lugwe kubanga by'olwana nabyo mu jimu ate bw'ovaayo wano baba bamaze osiika ebitungulu buli kimubayeu ng'ate oyiwa mwate jjanga okeera mu jimu tojja kusala bubiri jimu atambula ne dayati bw'oba oyagala kola eduyiro osale omubiri oziteeka okusala dayati oyina okulya ebikujyamu sikuuma kukumi mubiri kuba naye embizi agandi ekuuma omubiri naye olina okulya ebikujyamu nomanya nti ndidde ka fruits ndidde ka greens emmere ndidde yakigero ate nga ndidde ku bika bisatu oba bina bwe mba mbifunye nywedde ku mazzi agabuguma balowooza okulya obulungi bwekulya ennyo olaba ensaniya abazirya be batendereza andi luno lulwajirira balya bubi lujja kubalya naye munywa amazzi agokya munyulya akatungulu mulye tangawuzi kali akaddo bangano katula naye akadda ako kemumanya akanjule bufuna ye ekikoola teekako mu kyayi owaye bana agamba nti akaddo nakakugobako kabagambe akaddo akanjule saagala nnyo genda sasa mazawano kana bagamba bantu nabagamba parliament yagano kuyise teeka lino twagala parliament eyise teeka lino enjaga tenaliisa ate bannaba naye bwe banaliisa ate bagenda kuwafa abagagga timu abagagga bangafi gwobote kamugira house ennima yalyo eberenga esobola nawe nawe bakukirizo simbe nkondo zonya osiba katimbo ugagga wali lwaki bagala gagga wazabali nawe katimbo katimbo bwe katisinka akadiro ngakano kadiro ngakano nja kenywe era kanu kana kadiro na kadiro osobola okulima mutani eziwera anoyamba makolero ogidagala kubali nenyaga bagala tujirime tuyamba makolero ga badachi abaspain ni wano Uganda tukola panado kati eddagala eryo liwe ukanya visit tuzikola wa. Nazo ziwe ukanjaga. Kati ate bagamba bantu te bajinywa noli omwana obwala asijasi bako. Yaayi Tamira. Kozi kozi ramine mulumba Tamira panado. Orabami zenjaga. Hi. Hi mwami banga. Ne nungu simu. Eh lije baje Bangafi ava mu Bangafi Agroforestry Uganda Limited.
twagala kugera ku nsimba y'ebibira birimbi baddeko ate mu kimindi kaleti affairs ezo bwenzijja mwaba mukata ababera ku TV eno ze mwagala ate nembereko nze size zindeeta wa ebindeeta wano kujja kuyigiriza abantu kuva ku dalali mu kugenda ku dalali ddala naye eri mpitirayo kubanga jaja fe president Museven alitera alitera nava mu ntebe eno nagenderwa kitula na umula naye ebintu ebimu byetwagala umulinga bikoleddwa ebimu twagala birekenga binyweziddwa bulungi era wiki eri ewedde na mugamba nti bino ebyamateeka g'ettaka lya mayiro abikwata empola kubanga tetwagala alekewo ebitajja kubeerawo alekewo ebinaasigalawo ne bw'anaaba avuddewo nga bisobola okukolaki okusigalawo naye bw'oteekawo nga wakatuuke lwakitula ajja n'agande ebyombijjeewo kitegeeza baba bajunguludde byewakolaki byewakola kola ebintu by'onoogenda n'okusigala nebikolaki nebisigalawo mpitirayo nyogere ku byobusuubuzi mpitirayo nzimba abavubuka n'abakulu abakola okuva ku ddala erimu okugenda ku ddala eddala kubanga lino eggwanga lyaffe ate naffe tulina okuyamba abakulembeze n'abakulemberwa tube nga tusobola obbaidinga okutambuza eggwanga lino nga tuli bakyenkanyi naye ekindeeta wano COVID agenda badde nzijja wano ne mpulira nti mu China lwasitudde buto era bagambye nti abantu jjo baafunye abalwadde ensanvu mu kitundu ekyo gwe muwendo ogusinze obunene omwaka guno bukyanga gutandika kitegeeza nti eriyo akasitusi eyo gye busituka ne bujja bututuukako eno kubanga mmwe bannayuganda busuubula China naye nabagamba nti COVID ono ne bw'anaaba atuseeko kakadde ke tutannatuukamu mu kufa eggwanga lino lijja kusigalawo nga ligenda mu maaso kitaawo ne nnyoko ne bwe banaagenderamu gwojja sigala kale gwene bwona abatosigadde era balaba gwe bwona ogenda abaana be wazala bajja kukola ki bajja kusigala enjuyo yonna ne bwene esaanawo baneighbors bowe bali bajja kubeerawo naye nabagamba tuleme kulowooza nti COVID y'enkomerero y'ensi kubanga mu Bayibuli sikyawandiikibwa naye mukulu Bangafi enjogera gy'oyogeramu ng'olinga alaga nti program tutandika ntandika akadde sibu katonde andi kati zino TV ekizibu kye tulina saawa zizonyana na kikatano mu bbiri zino emboozi eyange wemba naze ku TV mujemumpa saawa bbiri kati abantu abampulira okimanyi nti omu yakagamba munne nti nentabugiro gijjako nze siva wano nga kasozi tannamaliriza kwogera tokimanya ekyo naye kati nze ebigambo byendeeta wano bwe biba bya makulu nongerera eddakiika asatu n'ogamba vaako njabuuza ku bantu Ssaabasajja Kabaka nakamukulisa nkoni n'okujalako ewa pulezidenti ng'oŋŋanda eddakiika zo ziweddeko sinayogera nakukyandeese mukulu kasozi obukyanga tutandika obwedde oli mukulamusa ku bantu ng'ogamba abampulidde nga basuubuzi wali mu kikuubo ne mwaka edi teri bazina kati anti ate awo badde obalamusa obadde obasbazima kubanga sijo ekyandeese nze siri wa bizinesi ne kakati obudde nga bwebulabye bukenderedde ndowooza tusibula abantu abo kiri ekyatuleese tukubireko obukubizi tunakikolabakubira omulanga mujje mu Bangafi tusimbe ekibira nabagamba nti obulwadde buno bujja kuwona abantu basigale nga balina gye bagenda basigale nga bagenda mu maaso Bangafi tukugulira ettaka ku miliyoni 8 ne tukuteerako ekibira ate ne tukirabirira bwe tunadda tujja kwogera ku butonde bw'ensi engeri gye tukwanaganyiza obutonde bw'ensi ebibira n'obugagga ekyokubiri tujja kubalaga nti omukisa gusanga yeetegese fe abeetegeka Pulezidenti Museveni ne maama Mabira baaweza emiti gyonna egiyingira mu Uganda nga bagijja ebweru nga bagiguze kitegeeza fe abeetegeka fe be baakoledde bwe weetegeka ebirungi bisanga olirwedde muti gwe tubadde tutunda 18-15 okugenda mu 3-5 kati ate abasinga bagenda kubuukira kati bajji era tebali leeti tebali leeti kubanga embeera ekusanga gy'oli abaakatandika n'abajja edda ffenna tujja gabanira bayibuli egamba nti yakeera neyajja ku 11 bonna baafuna embeera kasita babanga baalima n'olwekyo obudde buno olw'okuba tebubumala mbeera wali wakiso bw'ovuga luno oluguudo lwa Hoima Road bw'otuuka mu kibuga kye wakiso ng'ogenda ku kitebe kya disitulikiti ekya mukulu bwanika ekizimbe kyavaako Centenary Bank kwindi emabegaawo mujje tukugulira ettaka ntukuteerako ekibira nitukirabirira ku bukadde bwa ssente 8 bwokka ettaka tuligula wano mu Buganda awali emayiro z'ettaka wetugula ettaka nitukuwa ekyapa kyo ate netusigala nga tuteekateeka abaagala okulambula nabagambye mutuweemu tuse kakati mwe olwaguddewo mwenna mweyiwa ku woofiisi mulinganga abagamba nti ffe mu COVID tubadde mutuweemu omwezi guno mujje mulambule mu gw'omwenda nga gutandika mutubayise mu muddo emyezi ebiri omuddo mu nnimiro guba gukuze tetulabirira naffe mutuweemu tuse bwe tunaatuuka mu mwezi ogw'omwenda wiiki esooka n'ey'okubiri mujje mulambule ebibira byammwe tewali mutawaana
mbagaliza be munjagaliza kupanga bango bango banyiza dawano nebipande byabwe nebira ti naye ngangeza ako kupategeza nti wendi nja kudane kuliwo kusatu olujja nyongere okukatirize songa za Uganda negwanga naye akutwaliza wamu tubeba zokuweku muongere ko kunywa eddagala entanga uzi akatunguru galiki kamulali nekali akaddo kebata tukiriza kumala gogera ku TV nga naye kaddo katabikemu kijja kuyamba obulamu okusumulukuka sobole okugenda mu maaso bye tulie wakiso mujje betubanja mulete sente ate namu abali ku ground abakola muteke muka speed kubanga bananyini sente bagala kulambula kibanja ampola ekibanja ampola naye mulina osasule 5 nosasule 4 nosasule omukaga tusigala tugenze maaso nga fetu tekateke ekibira kyo okay tweyanze za nyo tweyanze ge omukuru kasozi Vincent ononga isenkuru wa Bangafi Agroforestry bano boba kusimbira ebibira bamalobi kusimbira ne balabirira ne bakola buli kimu chonna chonna gwengo sigadde mu ya face yo otudde bobe bakukolera gwate nolinda makungula mpozi nokulambula nolaba bibitya emitijo bwegituuse nebifaanana ngebyo kiriza bangu kambye nfuna yo egenda koma wa netu na bannaffe abasomesa tusome yagobye dda erango olunaku olwaleero eggulu twabadde tusoma oluzungu mande twasoma science kakati ate owokubala naye azze batusomese okubala abaana tobakkiriza genda kutaayaaya batuule mu ddiiro tebava ku munyenyi ya ggwanga tugenda kusoma kubala kankulekere ebbeeyi ensimbi osibe bulungi weraba.